Mugamu ku mawulire agakutte omugamba ke kamotoka akabuleti proof mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kwatambulira oba kwe yalabikirako ku mukolo ng'atambula n'akayumba akabuleti proof kagenda okutandika ng'oyimiriramu ng'ayogerako eri abantu. Era nga bulijjo bwe kiba, ba propagandisti ba NRM bajitwala nnyo nga opportunity okomyawo ebyo fibe tutunuulire ne tubirabanga ebitalina makulu oba mulamwa. Era nga mu bintu bye batunuulidde okwedifendinga n'okwekwata ku kitengejja, baatumye bala mu barugahare oba giyite tiimu MK okujja ekube Bobi Wine ng'eyita mu nteekateeka ey'okugamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yagulira Robert Kyagulanyi Bobi Wine emmotoka ya bulletproof n'atakomooko emmotoka eno bwe baagi impoundinga URA bwe yagitwala mbu Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'amujereza n'amugamba emisolo gyonna ngikujjeeko. Abange, nina question nyingi nnyo mu mutima gwange eri bana abantu abatulabanga abatategeera, abatulabanga abawumba tutu kugamba mwe mutuule eyo ne mutuula mu biprojekiti byammwe ne mutandika okugatta bye mugatta, mutulabira ddala nga ffe Abannayuganda abatalina bwongo obutakola era abatategeera. Kyova olabanga mwe mukitwala nti mwe bategeevu mwekka era mwe mugwanidde okufuga eggwanga lya Uganda, mwe mwetwala nti mwe mwekka ababugume era mwe abalina obwongo obukulembera Uganda. Question yange eri nti kye mugamba mwe abagamba nti Robert Kyagulanyi Bobi Wine yali alemereddwa okuwaayo ebyetaago mu URA way back nga Bobi Wine tannafuuka politician, motoka ye ekijje mwa impoundinga ate nga Bobi Wine mu byafaayo bya Uganda ye muyimbi eyakasooka okugula emmotoka ey'ebbeeyi mu myaka emito. Era emmotoka eyo nkiwamu gijjukira Cadillac Escalade, n'atakoma okwo n'agula emmotoka ey'okubiri. Emmotoka eyo ey'okubiri kika kya Tundura, era Tundura eyo bwe mwali ku lugendo lwa Arua mu mwaka gwa 2018 ku mamotoka agali impounded ne V8 Land Cruiser, Tundura eyo nayo mwe yagendera. Era munjulira bulungi nnyo nti emmotoka eyo eri mu Arua. Wabula ku bintu ebyali bivunaanibwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu Arua, mwamugamba nti yejjeredde, tetumanyi oba emmundu kubanga mwamugamba nti ayina emmundu mu budde obwo, tetumanyi oba emmundu mwamuteekako emmundu emeltinga kubanga na guno gwaka twabulwa proof eraga nti no Robert Kyagulanyi Bobi Wine mwali mu mukutte n'emmundu ku olwo. Kauma lwe lunaku lwe yafa oba lwe yattibwa. Kye mwagala okuŋŋamba nti Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne mutabani we abaayagala okuttira Bobi Wine mu Arua olwaleero bamwagala nnyo okkira ffe Bannayuganda abaagenda mu kalulu nga 14 Januari ne tumulonda ng'ayina okukulembera eggwanga lya Uganda. Abange, mwagala okuŋŋamba nti mmwe aba NRM mwagala nnyo mulabe wammwe oba mwagala nnyo omuntu alwana nammwe alaga ebikolobero byammwe bye mukola, alaga obubi bwammwe eri general public, atuuka n'okugenda e Bulaaya n'ayogera ebintu bye mukola ne babajjako obuyambi, gwe mwagala ennyo balamu barugahale, gwe tukimanyi oli mu kunoonya kigulira magala eddiba. Naye njagala okugamba ebigambo bino, time will come ng'ekyo ekigulira magala eddiba ky'oyagala okunoonya kikuhuntinga down, nga bw'olaba mukamaawo
Yoweri Kaguta Tibuhaburwa olwaleero bwe kiri mu kumuyigganya n'okumuyigga. Kubanga bwaba agamba nti ye mwagalwa w'abangi, lwaki yali badde atambulira mu kayumba k'embwa? Lwaki yali badde atambulira mu ndabirwamu eya bulletproof? Nga ne bwe yali badde ayagala okwogerako n'abantu, teri muntu yenna yenna akulembera bantu agenda kugenda ate mu bantu bakulembera atandike kwekutyera na kubeekweka, bw'aba ng'ali genuine era ng'akolera abantu be ebirungi n'ebiteekeddwa okubaweebwa. Abamanyi Naija, mumanyi omuvubuka oyo ow'amagye amanyikiddwa nga Traori, atuukira ddala mu bantu be kubanga abantu be bebamu ku abo abaamuwa amaanyi. Njagala mumbuulire mirundi emeka gye mulabye Bobi Wine ng'ayimirira okwogerako n'abantu n'ayimirira mu bulletproof, nti ne bw'aba ayina emmotoka eyo eya bulletproof lwakiri agidda ku rooftop n'ayogerera eyo? Lwakiri ayimirira ku mabbali oba n'avaamu n'ayogera mu lujjudde lw'abantu? Baganda bange, muleme kwefuula nti mmwe mwagala ennyo Kyagulanyi kiraffe abaagenda ne tumulonda. Muleme kwefuula nti mmwe mwagala ennyo Kyagulanyi ng'ate mmwe baakuba, mmwe baakongera. Muleme kwefuula nti mwakiri yalinga amabanja ga Kyagulanyi kuba temuli bagagga nnyo kira bannayuganda abaagala Kyagulanyi era abawagira Kyagulanyi. Ky'ogamba Balamu Barugahare, oyagala kuŋŋamba nti newankubadde mmwe muli bagagga, muli bagagga nnyo kira ffe bannayuganda abaagala Kyagulanyi era abaamulonda? Ky'ogamba mmwe muli bagagga nnyo kira miliyoni 40 agali mu Uganda agavaayo ne gagamba nti ono ye waffe? No, ekyo mulimba era mulekeraawo okwefuula nti mmwe balungi ennyo. And by the way, for your information, eno teeke tubadde nga tugiraba kubanga mubadde mugiyitamu nnyo emirundi mingi, mubadde muyita nnyo mweno teeke okwogera ku mmotoka ya bulletproof, mwagifuula oluyimba kubanga mu butuufu nammwe mukiraba temulina we mutandikira. Ebigambo byabaggwako nti buli triki yonna gye mwalina mu butuufu yaggwayo. Omwami mu maka bulijjako mukambuwalira mukyala we, n'akambuwala leero, n'akambuwala enkya, n'akambuwala oluddako. Omukyala atuuka naye ne bimutama n'agamba naye ono nkambuwalira kitankuba lumu. Omukyala atuuka n'akakibwa naye n'akomyawo omuliro nga yo wangi undeekaaniranga ku ki? Nkuba lumu nagwo gugwe. Olwo omwami oyo aba tagenda kuddamu kukaayana na mukyala. Kakati ye NRM nti byonna mu byogedde emabega, oba oliawo ebimu nga tubiwa credit ne tubiwa n'obudde, naye kati olwaleero buli kimu tukirabanga bwe kiri era temulina kye mutugamba kubanga bye mwali badde mutugamba muli mukuddiŋŋana bye mwayogera yogeredda. Ate oba mmwe mumwagala okwefuula bamulungi omu? Maama, bwe tutaayogereko nti nno omuntu ayagalwa abantu, yafunye akayumba yeekweka abantu, ate bagamba nti be baamulonda mu 2021. Abange, muntu kyagenda okulembera abantu nga yeekweka mu keeji, nga yeekweka abantu ate balina okulembera. Obuddo bwe buno, keekadde mu paakinga ebyammwe, mukwate olunnyo lwammwe mwolekere oba oliawo ku butaka ewammwe, kubanga buli ekiyina entandikwa kiyina enkomerero. Bannange, n'abiibya obulungi ava mu ddiiro. Bino byonna bye mutugamba olwaleero, bulletproofuka n'efuuka bulletproofuka. Njagala mumbuulire oba mmwe bagagga ennyokkira bannayuganda abawagira Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu 2021. Mmwe bagagga ennyokkira ennamba y'abantu abaagala obulamu bwa Kyagulanyi n'okkira mmwe ate baayogerera obubi? Kye muŋŋamba nti mwagala nnyo mulabe wammwe okkira ffe mikwano gye
Mwagala nyo Bobi Wine okira faba mwagala abamuteeka mu kifo kyalimu olwaleero. Mulekerawo enkola y'okulimbalimba n'okwewugusa n'okutulabanga n'okututwalanga abatategeera. Mulekerawo eyo enkola mwe abaweebwa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburu obuntuntu. Very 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 cartoon penny. Then you come to the general public. Nemutandika okwogera ebitakwatagana, ebitaliimu makulu. Kale, ekya bulletproof nga mukijjeewo eya Bobi Wine, mutubuulire ye ekirala. Kubanga ekyo kyotukoyo kiwulira lwafuuka luyimba. Kati mutubuulire ye ekirala kale. Bwe tutayogereko nti omuntu gwe bagambe eyalondebwa kati atambulira mu kayumba kambwa. Kati nno Temunaba mukyali kayumba kambwa na ndabirwamu. Mugenda na kuteeka kakatimba aka bulletproof mutandike mutambuliza mulinga mpologoma. Temunaba time egenda na kutuuka nga ne mu public muti okumuleeta obanga naye atyo okujja mu public ngalaba n'akayumba kennyini akembwa tekakyamumala. Muteeke waabiri ate time era egenda kutuuka nga n'entebe atya okwebakawo. Time era egenda tuuka nga Uganda atya n'ogibeeramu. Muteeke waabiri abankumira atakumira mpeera tuddingane mu video ya feddako. Mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba. Mbaagalira ddala mwebale nnyo okutuwagira, mwebale nnyo okugoberera from day one. Kituli olwaleero tukiri lwakubeera mmwe. Bamba limbye ndi buba bwongo bwange oba ntegeera yange wabula gabamaanyi gammwe mwabagoberera. Abankuumire mubeere bulungi mweraba.